Omwagalwa andabira mpuliriza nateera nkwaniriza mu nnya ya Mukama waffe Yesu Kristo. Weebale okuwaayo obudde okubeera nga tuyigira wamu ekigambo kya Katonda, naddala nga tugenda mu maaso n'okusabira abaana baffe okumala ennaku 31. Olwaleero lwe lunaku lwaffe olw'omwenda era nga leero tugenda kuyiga ku respect for self, respect for others and respect for authority. Okwessaamu ekitiibwa, okuwa abalala ekitiibwa ate n'okuwa abakulembeze ekitiibwa. Tugenda kusabira abaana baffe Mukama Katonda atuyambe babeere nga bessaamu ekitiibwa, nga bawa ekitiibwa abantu abalala ate nga bawa n'ekitiibwa abo ab'obuyinza oba abatukulembera. Katusabe. Mukama Katonda affe omulungi, erinnya lye ekkulu lyebazibwe era liweebwe ekitiibwa. Tukwebaza ate omukisa omulala gw'otuwadde okujja Mukama twogereko naawe ate naawe oyogere gye tuli. Tuwe amagezi, kwata ku birowoozo byaffe, Omwoyo ayogere gye tuli nga tuyiga okwessaamu ekitiibwa ate n'okuwa abalala ekitiibwa ate n'okuwa ekitiibwa abo abatukulembera. Mukama ekyo nno kye tusaba nga tusabira abaana baffe olunaku luno olw'olwaleero. Tukwebaza kubanga owulidde okusaba kwaffe mu nnya ya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Omwagalwa, ekyawandiikibwa kyaffe eky'olunaku luno olw'olwaleero kigenda kuva mu bbaluwa ya Peetero esooka essula 2 olw'eriri olw'17. Ekigambo kya Katonda kigamba bwe kiti: mussengamu ekitiibwa abantu bonna, mwagalenga abooluganda, mutyenga Katonda, mussengamu ekitiibwa Kabaka. Kanduddemu. Mussengamu ekitiibwa abantu bonna, mwagalenga abooluganda, mutyenga Katonda, mussengamu ekitiibwa Kabaka. Omuzungu agambye atya? Nawo kansome tulabe Mukama ky'atugamba. Our text for today comes to us from the book of 1 Peter chapter 2 verse 17. This is what it says: honor everyone, love the brotherhood, fear God, honor the emperor. Abaagalwa, nga tuli mu nsi eno era ey'ekibi, ffenna nga bwe tumanyi, kya nsonga nnyo okubeera nga tusabira abaana baffe okwessaamu ekitiibwa. Omuntu ayinza atya okwessaamu ekitiibwa? Ekisooka, omuntu yessaamu ekitiibwa nga ateeka essira ku ebyo by'atwala ng'ebikulu mu bulamu bwe oba ebyo ebimufuga. Assessing your values and your boundaries. Abaana baffe ng'abaana abakristaayo, empisa ezo ze bandibadde bassaako essira zandibadde nga mpisa ki? Ekisooka, okubeera nga bassa ekitiibwa mu ebyo bye bakkiriza ng'enzikiriza yaabwe bw'eyigiriza. Abaana baffe okussa essira oba ebirowoozo ku bwesigwa n'obwesimbu. Value endala, abaana baffe okubeera nga bali committed, balina commitment ku ebyo bye bakola. They have commitment to their God, they have commitment to service for God, they have commitment for education, they value their education, they value time, they value relationships n'ebiringa ebirala. Kati omuntu bw'abanga ebyo abissaako essira kubanga bye bikola obulamu bwe, birungi, bimussaako omuwendo, olwo nno aba yeewadde ekitiibwa. Naye buli omuntu lw'abanga tassa ssira ku ebyo ebikola obulamu bwe, obulamu bwe obw'ebyomwoyo, n'abanga tabiwa kitiibwa, olwo nno aba yeeweebudde, aba teyeewadde kitiibwa.
Omuntu okuwa ekitiibwa era ayinza kukikola atya? Omuntu okuwa ekitiibwa abeera asobola okweyogerera. Abaana baffe tulina okubasabira okubeera nga muli eri singa babaako n'embeera yonna babaako kye bawulira kye baagala. Omwana ayinza okubaako nekyayagala okutendekebwamu, kariya kyayagala okusoma abeere asobola okuwulira emirembe n'obuvumu okukyogerako n'akikubaganyako ebirowoozo ne bakadde be, kubanga era gye kiggweera ne bw'anaaba asoma ekoosi yonna of study, any course of study that your child chooses to take, it will still be him or her to practice it. Si bazadde, asobola okuwulira emirembe okubeera ng'agabanako wamu ekyo ky'ayagala okukola oba okusoma. N'ekirala, abaana baffe bayinza okuba nga bayita mu mbeera ez'okutulugunyizibwa. Abaana baffe basobola okuwulira courage, basobola okuwulira obuvumu okuvaayo ne boogera ku mbeera yonna gye bayitamu, oba oliawo etasanyusa, oba oliawo ey'okutulugunya. Kubanga singa ekyo bakikola, olw'oluvannyuma naaba beewadde ekitiibwa. Ate ensonga endala nti abaana baffe mu kubeera nga bessaamu ekitiibwa balina okubeera nga bateeka essira ku mikwano gyabwe. Bantu ki be bakolagana nabo? Our children should take an inventory of the friends that surround them. Mu kubeera ng'omwana yeewa ekitiibwa afaayo nnyo okumanya emikwano gye nnina girina kye gingattako oba nze nnina kye ngigattako. Mikwano egyo tulina engeri gye tuyambagana mu kugenda mu maaso, mu kukola mu by'omwoyo, mu kukola mu byenfuna oba mu kusoma kwaffe. Kubanga manya twagambye nti nno tuli okubeera nga abaana baffe tubasabira bayige okwewa ekitiibwa, okuwa ekitiibwa abalala, ate n'okussaamu ekitiibwa mu abo abatukulembera. Kati omwana wo emikwano gy'alina egyo gimuweesa ekitiibwa nga ye, oba ye kennyini agiwa ekitiibwa oba agissa wansi? Ng'abazadde kyasonga nnyo okusabira abaana baffe nga tufaayo nnyo okubeera nga tubateekesaako essira okufaayo kwabo be batambula wamu nabo. Engeri endala gye tuyinza okwewaamu ekitiibwa kwe kubeera nga tussa essira ku ebyo ebintu ebitusanyusa, ebikola obulamu bwaffe. Okubeera nga omuntu onyumirwa okuyimba, waayo ekiseera oyimbe, yimba ng'otendereza Mukama Katonda. Bw'oba ng'olina nno n'ettalanta, omwana wo musabire ettalanta eyo asobole okugikuza, ayiye ennyimba, ennyimba ezimuzzaamu amaanyi, ennyimba ezizzaamu amaanyi abalala, ennyimba eziyamba okuzimba community mu bukulembeze. N'ekirala, omuntu yessaamu ate ekitiibwa. Omuntu yessaamu ekitiibwa nga yeefaako, nga yeddaabiriza, afa ku bulamu bwe. Olwaleero endwadde nnyingi ezitwetoolodde, n'enzimu baziyita lifestyle diseases, endwadde omuntu z'alwala okusinziira ku ngeri gye yeeyisaamu. Ali atya? Bika bya mmere ki by'olya? Emmere gy'olya erina emiganyulo gy'ekwongerako okubeera ng'osigala ng'oli mulamu? Engeri okola exercise, ofaayo okukola ku dduyiro, omubiri gwo gubeere omulamu? Weefaako mu ngeri efaanaganako bw'etyo? Kati bw'obanga teweefuddeeko bw'otyo naye nga weesanze nga obudde bwo bwonna bwonna obumaze ng'okola emirimu oba ng'oyamba abalala, naye nga gwe teweefisirizaayo kadde kufa ku bulamu. Waliwo abantu abamu ng'ayinza n'okulwala naye n'abula n'obudde obugenda mu ddwaliro kubanga awulira ng'amaliddwawo emirimu oba obuvunaanyizibwa bwa waka. Ekyo nno tekiba kirungi, obeera teweewadde kitiibwa. Kale kyasonga okusabira abaana baffe okubeera ng'ebyo babitwala nga bikulu, kubanga bye bikola ekitiibwa kyabwe, okubeera nga beewa ekitiibwa. Bwe beewa ekitiibwa, ekisooka nga balina bye batwala ng'empisa yaabwe okusinziira ku ekyo kye tukkiriza ng'abaana ba Katonda Abakristaayo, nga bassa ekitiibwa mu Mukama Katonda, nga bavaayo ne boogera ku ebyo ebibasanyusa oba ebyo ebiyinza okuba nga tebibayisa bulungi, nga bafaayo ku nkolagana zaabwe. Kikulu nnyo ate n'okukola ebyo ebibasanyusa n'okwerabirira. Awo nno abaana abo banaabanga beewadde ekitiibwa. Songa omuzadde kyasonga nnyo okusabira omwana wo nga Mukama. Saba omwana yonna gy'atambulira abeere nga yessaamu ekitiibwa. Bw'anessaamu ekitiibwa tekijja kumwanguyira
n'okuwa abantu abalala ekitiibwa. Kati abantu abalala, abaana baffe banaabassaamu batya ekitiibwa nga babeera ab'ekisa? Abaana baffe okubeera ab'ekisa nga basaasira abantu abalala y'engeri emu eraga nti nno bawa abantu abalala ekitiibwa. Okubeera ab'eggonjebwa, omwana ng'ayogera bulungi, omuntu tamugambako, amugambako kino kitono nnyo, abamu n'adda mu bubi oba mu ngeri ey'obukambwe. Ekyo nno tekiba kirungi, naye tulina okusaba abaana baffe basigale nga baakisa, bakkakkamu. Lwaki? Kubanga mu nsi eno tuyinza kumanya olwaleero gw'oyogera naye mu ngeri eweesa ekitiibwa, ate olina wojja okumusanga ng'era ajja kukufuukira ow'omugaso. Naye ate kiyinza okukola obubi nga singa omuntu gw'oyisizza obubi oba ng'oyogedde naye mu ngeri etali nnungi, ng'ate olina w'omusanze nga y'alina okukuyisaawo, naye ate olw'okuba ng'owulira ng'osonyiwala olw'ekyo kye wamukola, bayinza oyinza n'okusanga nga ye oba yakyerabira n'okukyerabira, naye gwe olw'okubanga owulira guilt n'owulira nga nedda n'otya okumutuukirira. Kale kyansonga nnyo okusigala nga tuyigiriza abaana baffe okwogera obulungi, naye ate olw'okuba nti oluusi kati batuvuddeko, oyinza okwesanga ng'abaana bakulu naye yonna gye basaasaanidde. Ng'omuzadde osigala nga obuvunaanyizibwa okusabira omwana wo abeere nga asigala ng'ayogera bulungi n'abantu abalala. Listening to others and respect differences in beliefs and opinions. Abaana baffe bawangaalira mu bantu ab'enjawulo, naye mu ngeri y'okubeera nga babawa ekitiibwa balina okubeera abawuliriza. Kirungi okuwuliriza, era omuntu omu yagamba nti kirungi owulirize nnyo okusinga okwogera. Wulirizaako abalala bye boogera, kubanga buli lw'owuliriza obaako ne by'oyiga. So tusabire abaana baffe okubeera nga bwe babeera baako ne bye bawuliriza, Mukama abawa amagezi babisensulemu, ate babeereko ne bye bakola ki, ne bye bayiga. N'ensonga endala ku kubeera nga abaana baffe bassa ekitiibwa mu bantu abalala, kwe kubeera nga bafaayo nnyo okulowooza ku ebyo bye boogera. Ffenna tukimanyi bulungi nnyo nti olulimi luno lulimi lutonzi. Olulimi luno lusobola okuleeta emirembe oba lusobola okuleeta obukyayi. Kale ng'omuzadde kirungi okusabira omwana wo nti bw'abaako ne by'ayogera, Mukama amusaasire, bibeere ebyo ebizimba abalala, bibeere ebyo ebisiima abalala, bibeere ebyo eby'okuluŋŋamya. So Mukama atusaasire nti ffe ng'abazadde abakyalina abaana abato tubatendeka okubeera ekisooka nga bessaamu ekitiibwa, beewa ekitiibwa, ate nga bawa n'abantu abalala ekitiibwa. Naye si kye kyokka, naye wabula nga bassaamu n'ab'obuyinza ekitiibwa. Bassa ekitiibwa mu bakadde baabwe, ffe ng'abazadde abaana ka tubayigirize okutuwa ekitiibwa. Bassa ekitiibwa mu basomesa baabwe, ku masomero gye tubasindika okusoma, abasomesa be bakulembeze baabwe. Omwana wo assa ekitiibwa mu basomesa be. Ku makanisa gye tubasindika okusinza, abaana bo bawa abasomesa baabwe ku makanisa ekitiibwa, kubanga ate eyo abasomesa abo be balina okubalungamya, okubalabirira. Mu community, mu bukulembeze obutwetoolodde, abaana baffe bawa abakulembeze ekitiibwa. Kati nno abaana baba nga bakuwa abasomesa n'abantu abalala ekitiibwa, ffe ffennyini abazadde kituvunaanyizibwako kikumi ku kinnaakyo. Singa omwana anaalaba nga gwe omuzadde tossaamu kitiibwa bantu balala, towa kitiibwa bakulembeze, oboogerako bubi n'omwana we, ekyo kyennyini kyagenda okukoppa. So ng'abazadde katusabe Mukama atuyambe tuyige okuwa abantu abalala ekitiibwa, tusse ekitiibwa mu bakulembeze. Bwe tunaakola ebyo tunaaba tutaddewo ekyokulabirako ekirungi eri abaana baffe. Kale katusabe Mukama Katonda atuyambe ffennyini tubeere ab'ekyokulabirako ekirungi. Kale bw'anaatutuusaawo awo ate atuwa amaanyi tusabire abaana baffe basseemu ekitiibwa abantu abalala. N'ekirala, abaana baffe mu ngeri ey'enjawulo tulina okubasabira okubeera nga bawa, bessaamu ekitiibwa, nga bawa emibiri gyabwe ekitiibwa. Bakolinso ekisooka essuula 6 olunya olw'19, Bayibuli egamba nti, Do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit? Kyansonga nnyo kino okukisabira olwaleero abaana baffe beeyonoonesezza nnyo nga beenyigira mu bikolwa eby'obukaba, nga abakulu abatannaba kufumbirwa oba abatannaba kuwasa, singa beegattamu oba singa beenyigira mu bikolwa eby'omukwano, obubeera bukaba. Ekyo kibi.
baba beeyonoonesezza ate nga boonoonye eri omubiri gwabwe bo bennyini. Ate abo abakulu abavubuse abafunye amaka nga bawasizza naye ne bava ku nteekateeka ya Katonda ne beenyigira mu bikolwa eby'obwenzi era nabo baba boonoonye eri emiki eri emibiri gyabwe. Naye Bakolinso atugambye nti do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit? Kati buli lw'okola ekikolwa ekyonoona omubiri gwo obeera towessizaamu kitiibwa, kisobola okukuviiramu endwadde, obeera oyonoonye ku Mukama Katonda wo, gwe wennyini otandika okufuuka ng'ekikozesebwa oba ekitagasa. Kale ffe ng'abazadde katuyigirize abaana okwewa ekitiibwa nga beekuuma nga bali pyuwa, abo abato abatannatuuka ku myaka egifumbirwa bayigiriza okubeera nga basigadde nga beekuumye, tekiriimu sitaani. N'olwali tukyasobola okubeera n'abaana embeerera, abalenzi n'ab'obuwala nga mbeerera. Tusobola okubeera n'abasajja n'abakazi abanyweredde mu maka gaabwe nga bakuumye endagaano zaabwe ze baalagaana ne bannaabwe, endagaano ez'omu buvubuka nga basigadde nga bazikuumye, nga beewadde ekitiibwa ate nga ne Mukama Katonda bamussizaamu ekitiibwa. Mukama asaba atuyambe abaagalwa, tusabire abaana baffe okuyiga okwewa ekitiibwa, okuyiga okuwa abantu abalina ekitiibwa ate n'okuwa abatukulembera ekitiibwa. Mukama Katonda waffe mwesigwa era n'ebyo abiyinza. Mukama tewali kimulema, byonna abisobola. Mukama wa abaana baffe okubeera nga bessaamu ekitiibwa, bawa abalala ekitiibwa ate nga bassaamu n'abakulembeze ekitiibwa. Katusabe. Mukama omulungi, erinnya ly'ekkulu lyebazibwe era liweebwe ekitiibwa. Mukama leero otuyigiriza nti kikulu nnyo abaana baffe kubeera nga tubasabira, kubeera nga beewa ekitiibwa, kubeera nga bassa ekitiibwa mu bantu abalala ate n'okussa ekitiibwa mu bukulembeze. Mukama Katonda waffe gwe omulembe gwonoonese. Abaana bangi olwaleero beeweebudde mu bikolwa bye beenyigiddemu ebyonoonye emibiri gyabwe. Abamu ne bamaliriza nga balwadde, abalala banywedde ebiragalalagala era ebibalwazizza endwadde embi n'abamu kutuuka kubatta. Naye Mukama Katonda waffe tujja mu maaso go nga tusaba. Taata omulungi, ggwe ow'ekisa, oteeke obukuumi ku baana baffe, obajjukize ebyo tubayigiriza, basobole okwewa ekitiibwa, baleme okweyonoonesa bo mu mibiri gyabwe, naye beewa ekitiibwa Mukama Katonda waffe nga bajjukira empisa ezo ezibayigiriziddwa ezibakuuma okubeera abaana abakristaayo. Kubanga abakristaayo bayigiriziddwa engeri ey'ebyokulya, bayigiriza ku biki bye balina okunywa, bayigiriziddwa ku mpisa ki ze balina okweyisaamu ali Mukama Katonda waffe. Abaana baffe tubasabira basse ekitiibwa mu bantu abalala, tubasabira Mukama Katonda waffe okuwa obukulembeze ekitiibwa. Olwo nno Mukama Katonda waffe lwe banaafuna emirembe, lwe banaafuna essanyu, ate era lwe banaafuna emikisa eginaabayamba okutambulira mu nsi eno, ate era n'okubateekateeka olw'obwakabaka obugenda okujja. Twebaza kubanga owulidde okusaba kwaffe, mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen.